Omutwe gwagajjanga amatako gakusasa tegwakugasa. You just check, check your head, otherwise gukumenyera bwerere. Gutooleko, guyiwe, guflushing. You can't flush, flush your head. Obwongo bulimu si bwongo, otherwise wasangibwa giweddewo. Bakuwa gwambizi egy'abantu gyali giweddewo, kubanga tunuulira YouTube channel yo, olabe Full Figure aliko. In fact, n'abantu bakuddukako balabangako Full Figure. Ekyokubiri, wajja oli ku ssimu ng'okolera ku ssimu, nga n'obulango tobulina. Walina bulango bw'abasawo baganda bano, simanyi bani bana batunda amazzi, babayita bani abo. Bwenatandika okukola nawe, n'ofuna obulango, n'okola ne situdiyo. Oba otegedde ekintu ekyo, n'okola ne situdiyo. Era wampita nga nze ntambulire content mujje kujjeko. Era oluvannyuma nnyo wakomawo nkolako nga ndi mu kigo ekya yellow n'ekikofiira. Wadda recently ngomaze nokukola studio, kuba nagaana ogijjamu. Wampita emirundi emeka? Wandaba ninyayo nze nyenjera ebyo byekisuni noba obudde bwabatumbaavu mu busirusiru mwabufuula content bwe mufunira mwe bulinyirira bannammwe, mudamejinga abantu mufune ekyokulya. Mbwe mmenge nkubidde, mmenge nkubireko ki? Nze ne mmengo tuli tuti, teri mmengo. Omuntu akwagala tokiddamu. Kale gijemere, nkusabye ogijemere. Figure naye alinga Junior Tamale Mirundi Junior. Hey, Full Figure wogirawo oti abeera mukwano gwo, wogirawo oti ng'akuwa. Kasuku, she's my brother. Yes, Kasuku, she's my brother. Kwegamba yamuwadde edda ebibye. Ensonga ziva ku ki? Ensonga ziva ku Zubeeda, olutalo oluliwo ne Full Figure. Full Figure kyamuggyeeko bw'atyo n'awa Kasuku ebibye. Lwaki yamuwadde ebibye nera byavudde ku ki? Akatambi kankakuzanyira okuva gye katandikidde paka gye kaggweredde, osobole okubeera nga weerabirako. Naye luno olutalo lugenda tutwaliramu abantu abalala bangi nnyo. Just ffe tulina kubeera nga twenyweza, ebimu ebisooto bireme kubeera nga bitusammukira, amabulooka galeme kubeera nga bagatukuba. Amabuloka no njogedde ku mabuloka nenzijukira obutambi bwani bwa Sozo. Naye Sozo musiru, andabidde ku Sozo amuŋŋambire bambi. Baana balenzi muli very stupid. Masha yakogera atya seeka? Abaana balenzi muli basiru nnyo, barakallahu fikum. Kati ne Sozo, Sozo oli musiru nnyo, barakallahu fikum. Katambi ke kano kankako okuva gye katandikira paka gye kagwera, naye nga sinabeera nga nkakuwa, kankusaba subscribinga no ku Media, tojja kubeera nga omissinga updates naddala nga zino. Mugatte wali musigu. Kirabayo bwe kiba ekirungi abooluganda okutuula wamu, nga kiri mu kwagala kwo okwa Yesu kwe yatuwa, kulinga amafuta amalungi ag'omuwendo mungi, agakuulukutiranga mu kirevu kyaloni. Labayo ekiri ekirungi abooluganda okutuula wamu, nga tulina okwagala okwo okwa Yesu kwe yatuwa, tulinga amafuta amalungi ag'omuwendo mungi, nga gakulukutiranga mu kirevu. Tusabe. Mukama Katonda w'ekisa ekingi, tukwebaza olw'olukuŋŋaana luno.